Kwaniriza nnyo gwe wenna akyekomedde ku channel yaffe amanya n'eddoboozi nga bulijjo abeera Nasamugerwa Core Industry Consultant and Construction Uganda Limited. Olunaku olwaleero nkuleetedde 3-bedroom house. 3-bedroom house eno eri Lukwanga Sentema. Ennyumba eno okusinziira ku design yaayo nga weyimiridde nga wogiramu ku ground mpozi ng'ogaseeko ne mu 3D. Ennyumba eno eyina ebisenge bisatu ebisulwamu wabula eri little bit brief. Project yeno twagitandika 1 week back era nga ola video eyo nga tugezaako okubeera nti tutereeza ekifo tuyingizaawo material asooka nabagala ebiseera ebisinga emiti egyolaba gikkirira material asookera ddala ku site gwe tuba twetaaga mu day one nti tutandika na kusettinga nnyumba egenda yita wano egenda tambula weti ne weti. So project yeno etudde mpoloti ya 100 by 50 era nga ngenda kuba nkuyisaamu omanye sente mmeka ze weetaaga okubeera ng'ozimba project efaananako ng'eno. Ngenda kuba nkwane ku plani yaayo olabe engeri gye tujja arrangizeemu ebisenge biri bitya na buli kimu kyonna. Project eno yatutemuko kasente okutwaliza ewamu olw'ensonga y'okuba nti emisingi gyawanvuye we twagituuziza kabadde kaserengeto at the same time wabaddewo okukona engeri y'amazzi. Ennyumba eno wansi gyetandikira kale waliwo engeri ya katobazi. So yatukubyemukko mu kosti za hardcore okusobola okubeera nga tugiteeka ewantu waggumidde obulungi. Ennyumba eno nga ola plani yayo weeyimiridde eyina shed yaayo ngaze ekimala ddala obulungi eyina sitting room eyina dining eyina kitchen line eyo nga wogiraba yonna kitchen eri open concept tuyinamu pantry waliwo ne shed y'emmanju. Then side yeri tuinake chisengi cha master bedroom. Ndoza na chuo chila bachigazi. Chigazi bulungi nyo tuinamu washroom ya master bedroom weyo. Then tuinamu ne washroom ya common. Kwa zingoga seko ne visenge vidi ya bidala. Bibidi. Project yeno nga igambi ya tunde 100 by 50. Ye political tuza project yeno. Chitegezo mtu obo ina 100 by 50. Project yeno etula kono sigaza kone space ya parking. Kusinzila kuthiri diye nyumbe yeno nga wajiraba. Ennyumba eno teyina design ziri awo nnyingi naye ng'ate bw'oba ogizimbye bulungi n'ogimaliriza ekituufu esigala erabika bulungi ate ebeera unique era mu kitundu w'oba ogitadde. Ennyumba eno ebiringa ebyamaanyi bye tugitaddeko olw'embeera ya cost twayagadde gidizayininga nnyo naye at least twagitaddeko era okubeera nti efunamu bupagola ne tuba nga tugiteeka mukono mu design yawo mu mbirizi nga ogiraba. Ina muko unique design obuli yao. So, project yeno, nenda kuba nkuyisa mu quotation yayo, olabe sente mmeka ze weetaaga. Nabagamba nti omuntu akola ne Interstate Consultant and Construction Uganda Limited, ebintu bino byonna byonna bibeera byangu era kikuyamba okusobola okubeera ng'omanya omulimu engeri gye tugenda okutambulamu. Kye kituufu otunya project yeno okusinziira bw'eyimiridde, mukama waffe yatuwa project yeno yajja naba nga afuna byonna ebyetaagisa nga olaba nti 3D weri ne quotation nekolebwako ne size 7 netulambula netumanya ekifo kye tugenda okuzimbamu na butyawe kifaanana. Nabagamba kati ebintu nga bino nga embaga nti wansawo waliwo ku mazzi so oba tosose kusooka kulambula kifo sometimes kiyinza okubeerera ekizibu. Kiyinza okubeera ekizibu wadde sometime era osanga ground n'ekyuka. Ebiseera ebisinga omuntu wabanga azimba ewantu nga waliwo kengeri y'otuzzi kibeera beta omuntu n'ozimba mu nkuba kikuyambira ddala omumanya kikyodiringa nakyo. So project yeno kamenga kuyisa mu quotation yaayo omanye sente mmeka z'oba weetaaga okubanga ozimba project efaananako weti. So nga tukimanya ebiseera ebisinga woba onoozimba project ng'eno ebintu byonna sooka okuteeka mu ndowooza nti ogenda kwetaaga tools. Tools ezo bye bintu by'ogenda okukozesa nkumbi, kitiyo, nsululu, ogenda kwetaaga water drum, ogenda kwetaaga ebidomola ebyokusalamu mpozi ng'ogaseeko n'ebyokusomberamu. So kakati eno material ge tukozesezza mu foundation y'ennyumba eno okuva wali mu kusima okutuuka ku foundation. So tutandise ne sente za foundation excavation okusima emisingi gy'ennyumba eyo yonna nga bw'ogiraba nga olaba weetunudde nti ennyumba eyo erimu nga olaba ebisenge byo byawuddwamu era n'omusingi weguzimbibwa era wegusimibwa. So foundation excavation tumaze emitwalo 3 gye tugenda okukozesa mu kusima emisingi gy'ennyumba eno n'okwawuzaamu obusenge bwonna nga ogulaba omusingi ogwo.
Then ne tujja ku hardcore wansi kati by the way omuntu ng'ekifo kitudde bulungi ebintu nga bino byegamba kuba kati nkuwa quotation y'ennyumba eyo nga bweyimiridde so wano gw'oyinza obuteetaga hardcore era oyo tujja muleka then ekibeera tubaze rolls tubazeeyo meters 2.5 ku 133 omugati gy'emitwalo 7 n'enkumi 5 zisente za tutandise nazo ez'ekiveera kitegeeza omuntu obanga gwe woogenda okukola tewali mazzi adiko oli tumugyeko then ne tujja ku seminti tubaze ensawo 4.5 ensawo zina 4.5 era nazo ziba zikyasobola okukenderako okusinziira project webegenda oyimira jjukira nti bwe tuba tuzimba adikowa seminti era ayongera otambula muko olw'ensonga nti yo bulooka ogizimba bulooka omusenyi oguzimba bulungi so nga ate hadiko wa obo muzimba seminti otabula ne muyiwa mayinja so seminti yasobola okwongera otolebwako then bloka tubazeyo bloka kasanvu bloka zino kasanvu zigwedde 2,210,000 then seminti ensawo ezo tubaze zigwedde 1,100,000 then tubalayo plaster sand tubaze emotoka emu ya plaster sand kumitwalo 2,200 then tubalayo nelex sand ne tubaze emotoka 2 kumitwalo 3 then tubalayo pan tubaze role yemu igenda kubera mitwalo 4 so ne tubanga tumalirizawo ne tugenda ku miti girije twatandise najo ejetagisa okubanga osetinga ennyumba eno emiti ejo tubazeyo emiti tubazeyo pieces 2.5 ku 10 omugatte nejibera nga zikoze emitwalo 10 netubalayo emisumali gye tukozesa era nga tusettinga ennyumba mu day 1 emisumali ejo tubazeyo kilo 8 ku 15 omukati gy'emitwalo 4 netubalayo ebigogwa tubaze rolls 3 ku 15.5 omugatte gy'emitwalo 15 so wogenda ogattako ne tools zirize twabaze tools nabaze nkumbi 2 nembala ensuluulu nazo nabazeyo 2 nembalayo ebitiyo 2 nembalayo wirubale emu ya 17 nembalayo ne water drum emu nembalayo nebidomola 6 so bwogenda ogattako sente ezo lwakuba nti jjukira sente zino zenkuwa mulimuko sente za adikowa so kitegeeza oba oyina 5,000,000 osobola okubanga omaliriza omusingi gw'ennyumba eno nga bw'ogulaba wegufaananye so at least osobodde okubanga otegera foundation y'ennyumba eno nga bweyimiridde ngenda kuba nkuwa quotation ya wall plate omanye sente mmeka ze weetaaga okuva oku wall plate okuva ku wali ku foundation okutuuka waggulu ku wall plate naye kyalibadde better nembanga nkuwa quotation yeeyo nga ennyumba emaze okutuuka waggulu ku wall plate olw'ensonga esaawa zino tukyagenda mu maaso n'okuzimba kyalibadde better n'enkuwa bino byonna nga ebitambudde nga tumaze okubanga tukola ki nga tumaze okulabira ddala nti kyekyo ekikoze eki ekitambudde then mbe nga nyongera okubanga nkikuwa so video eno nja kuba ngikomyawo okuva ku foundation tuka ku wall plate nga design zaayo zongedde okubanga zivaayo bulungi so wamu ne video eno zikiza mbere nga nkusibira ano wagaliza olunaku olulungi mpozi ngaoyina ekibuuzo osobola okubanga okiteeka mu comment section oba okujja mu inbox enamba yaffe ey'essimu kweri osobola okubanga oyongera otutuukirira nembanga nkuwa information esingawo so nsikiza nkusibira ano kwagaliza olunaku olulungi beera bulungi bye.